This program contains content that may not be suitable for viewers under the age of 18. Viewer discretion is advised. Mbadde ka interview kalungi mama Black Man wenna olinga byakulya naye mukwano mbadde nyinamu obuzibuzibu nyina wenjagala okulaga wano speed naye bwe nagenda n'emmotoka nga nekoze delivery ekisajja kino tekigenda kumpa okyekola delivery kanekola delivery naye ndakukola nti naye wa boda wa wano mukyanja wano ate ffe tukyabikola ebyo maye mujja ne musula eri essonde ne mulowooza nti zimanyi n'okuba nowa boda wange kubanga obutuufu ngenda kuleka wano emmotoka naye kati waalifunye omuntu gwokubira najja nanona speed affe wano tukozesa ride now app ogimanyi ride now ofunirako genda wano genda ku Apple Store teekamu ride now ogirabye yiiyo ebintu byabwe dakiika bbiri nga bangi nga bakufunye dda nice. kati omusajja mugenda ku nyamunyamu luseke nyamunyam sawa yakwekola delivery omwana ow'obuwala nga this is nice kwetwala dakiika nga bbiri kati owa bodawo wuuno maama nga ayanguye azze mangu anti eyo gye bayita ride now owaayo omukyalo ono nedda mukwano otuula mabega mwamanyira okugiraba oti muwereyo erumenti yiino oyambale saagala okube mutwe wansi omutwe gwe gutambuza food for the soul ansooke ngitwale ku delivery kwano tugende boosi omutuusa bulungi eyo ngambako ng'otuuse ekyo kye bayita ride now let's ride tulino n'omugezigezi Kapo bagadde kuolo embuzi z'omusirikale wa omugazirire kwogwena wajja okulokola sembera wano tukole abantu bagenda kutambula kuyita okugenda apenini ogabi agabagenda ekyo nze nayagadde okibuuza ne ŋŋamba nti kati gwatali mulokole benihini akwatirako wa agenda okukola bayimiriza tone wali tone nibamuganda toyitawo nemugamba leka togenda abasirikale naga tugende bugenzi so he drove off nendowooza ye akoze ensobi tugatuka maaso nga batusibiddeyo ono bedda akuliizi mugambye nti ojjano naŋŋamba Kapo muntu wange ate tabeera sirias ati ne Flavia ekyo ekintu ky'okwemoola tokivangamu olabe bwakoze ensi tugiteereddeko bwereera amaanyi naye ng'oli otya Kapo anti ayagala kuswama mu kantu ennamba yo tagiina gwobeera ogenda vaawo obadde oyagala kukola otya wano wotuula tuula kino kifo kyo tugenda kukola akantu naye tugenda kukakolera wali leka kwosanze ffe tugenda tuula wali mwe mutuule wano katafaayo naye kati ekizibu kyetufunye kyangu tugenda tuule wali Kapo tukole ate wali kyangu tuule wano wali mbadde mugadde amakubo mbweno mulina abalo anti awo wenjagala tutandikire Benihini by the way ekintu ekyo nange nakirabye saagala gamba nti abantu bwetubanga tukyaza kakati Mufti Menk by the way katugala makubo gonna Uganda bulweke emirembe kuba twafunye kakati omulokole omukatuliki Mufti Menk amukwatirako bana nabo bakola ebintu ebirimu amagezi Mufti Menk bw'abazze
Tule eno Kapo tule. Kala kubo mbuno wali omulokola kirira wali munagaddo. Nze nobimanya badde mbitegedde nakati. Leta akantu akalala mutyaba. Okolala kali. Njagala nti kakuteekako wano Uncle Kapo. Kamala okuvaako mu kamera wano katini. Ojja muddira. Ne kasuka. Just abe mukaka muye ng'omuntu. So mutyaba kati wano tuvaayo omanyi oyo ye mutyaba omulabye? Mutyaba mulaba. Walugave mugave munnange. Naye oluusi ne bampeyo ku juice. Mutwe gunnuma oba nnyina tulo. Ne base ku makya. Wabadde wakoleddewa? Naddeyo Kiyindi ali n'ennyimba leti mukudde mmoloka n'ennema. Ne weebaka mu mmotoka. Ngenza okuzuukuka nga bakazi abeera be bangobyewo. Ndi ku luguudo. Kiyindi ku mwalo. Pozi guli eno mukono. Naye siwala nga tokooye. Nagenze ndi mukono nasibye siwumudde bulungi akooye nnyo neŋŋenda. Era mukyali mu bino bivulu bya The Hairs. Mulimu ebiba ebyange bibye. Baakutimbyeyo. Emmundu zadda ku ggombolola. Ojuke we nali nkuwadde so nosanga ebbala bagimenye ku mmundu. Wano enamuŋŋona. Era nawe ebbala bayisizaawo oluguudo. Konze kasuku ng'ayina ekizibu. Ebbala ya musajja wange. Nga bayisizaawo oluguudo abantu balina ebayita gendayo. Nzijjukira. Ebbala eyo Jordan ye yalinga coordinator waayo. Jordan Majestic. Naye Kapo nno naawe. Jordan ali kuhaamu okwo alinako edduuka. Kwakolera. Yali ayagala kwesimba waawo Segirinya we yali. Ne mugamba mangu ne mugaa Jordan ogenda tunyiigira. N'atereera. Kibaya. Songa nekwatagana kale. Nkubiddeko. Ndoza tutandike. Ensonga z'ettaka ensangi zino zafuuka nzibu okwewala katembo oyo yenna. Dduka mu Honest Estate Developers ofune ettaka eritaliiko ndooliito. Baguddewo estate zaabwe empya omuli Gayaza Kiwenda Phase 5, Mabombwe Phase 6 ne 7 n'Eggobero Nampunge. Songa ne mu estate zaabwe enkadde poloti esigaddeyo ntono ddala. Hoima Road, Ng'Nansana Bujuuko, Namusera Bugembe, Namusera Phase 3, Kachiri Mwera, Kachiri Magogo, Ggobero Muguruka Phase 1 and 2, Wakiso Kasengejje ne Kachiri Simbamannyo. Ku Lwentebe balina Nakawuka 0 Phase 4 ne Sisalutaba Expressway ate Namugongo Sonde ne Namugongo Misindye. Amazzi n'amasannyalaze weegali bw'ogula kyapa ku mmeeza tuzimba n'okutunda amayumba agawedde. Honest Estate Developers tusange ku Martin Road mu Kampala okumpi ne roundabout ya Aga Khan ku Mankeshwa Building. Essimu noti 772 57 28 73 oba noti 7 57 28 73. Ruzungu kade kazungu tujikole sawa namba Ruzungu. Ruzungu tugenda muza kujere kutoka ndimbuzi ndempuno sizalisa mukazi kati ndi muto gwasa sule ewange akyala abulora bababbi abakyala wele so muyomba inyembuto katonda yo kyembuto genda weji waminge yabawereza buno bukeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mukamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo. Kazibwe alina guno omuggo gwa Musa wayitisa premium detergent. Waliwo wanangali ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange. Esendi bannange. Ndewe butyabono ke yayambadde akapala akampi. Dagera tulekera mirembe. Kale akapala akampi okalese ebizibu. Kale, welcome to yet another edition of Kasuku Live. Tulina show gye twasoose okukola. Eno tusuubira okuba nti woogirabira leero Sande. Wabi? Asi wabi. Twali tuwayawayaamu wano omukulu Haji Kazibwe Kapo gwendi naye nange Kasuku kukuwaza banga semanengene. Kitegeeza ki ekyo? Kuku. Yes, semanengene. Linnya lyo.
nayo linnya lyange Sema osobola okumpita Sema wenalowooza nze Semakula naye bw'ombuuza liggwayo litya ne nkunyonnyola nti Semanengene liggwayo kyagala nti ensi kati mwetuli ffenna tuli balalo yatutabudde butabuzi kati buli omu yamanyi byakola era nze kyova olaba omuntu bwansaabusanze nga simanyi nagamba kale avaawo mala kugenda n'enzovu emanyi mugamba naye obadongoberaki ng'amaze okuterera abantu balalu bwakutema baga nti genda ng'ogenda ebisigadde ng'obisanga now twali twogayagayamu wano ndowooza nga tunagenda nnyo wala eri DNA ya Segirinya ebadde efuuse DNA ndabye ne wano kyamagera apostinze Segirinya's children DNA story is deep their lessons colleagues abaana 9 kwakomyeko 4 abantu teri muntu alina baana waka 10 nga bonna babe okikakasa kitosizibu naawe ng'oyagala waka wasigale nga wakalugwe leeta bakebeera omusaayi ayayayaya kikomera kikala kati kyogamba abantu bave ku DNA bwoba obyagala bikole bwoba tobyagala ng'osinga kwetegereza musika gwoba obeerako yekka abasigadde mikwano gyo abantu abaana si aba bakyalo bayita mmere they are not food bazaalira ddala abakyala balina babba baabwe nga waka go omwendako ng'alina bbaawe yennyini wano gwe bayita baakusaaga ng'oweraliikiridde mpulidde buwulizi bipya nti omukazi asobola okubeera ng'alina bbaawe nga gwe omwendako amusuza ne bamuwooninga n'omuwooninga eri gyali nengedde ng'ekisajja kye ekikomawo bamwegendereza ng'ayogera yo sajja kati wase bazaale baana ate wano mu kyalo abantu bamanyanga mangu omwana gootazaala olw'ensonga nti abantu mu kyalo bamanyiganyi kumpi essaza ddambo beggombola ki naye wano kizibu okulaba omwana kasuku atakufaananye ayagala mukazi we abeera kawempe mwe mubeera ku lw'entebe n'amasuba omusajja otomulabangako ne famire togima naye wano akaana oluzaalibwa mu kyalo oba famire zonna zeemanyi baga kaana akafaananye Badiru yennyini n'entambula ako kaana ka Badiru naye mu kibuga kizibu okumanya abantu balina abaana batali baabwe kujja nga muzaddemu muyindi oba muzungu ne bano nga bonna muli Bafirika wano kabeerawe wakaawo nga kalinga akabafaanana so kati gwe toli surprised abantu tulina abaana batali baffe buli muntu kujjako omuntu ng'okyali muto nnyo naye abantu abato abakuze ebyo ebizibu babiina naye ekyokukola mune tekiriiwo oluusi abaana okuze nabo mikwano gyo otya n'omuga nti jja tugende ku musaayi akubuuza nkukoze eki muntu mukulu asajja ennaku zino balaama ne bagaa nti nga temunaba kusoma kiraamo monna musooke mubatwale mu DNA era ne ssente za DNA naazirekawo ne balyoka bagenda ne kitandika obbasunsula gundi batwala abaana ku DNA mulindwa muwonge tokimanyi ekyo kimanyi era n'asigaza basaamusaamu naye we sikikolera nze kati kasuka obedde n'abaana bamu mikwano gyo ogambye bwenfanga mbatwale ku DNA essente ziri ku akawunti bweti kyebava bakebeera abaana nga bamusibabo naye nga ne banyaabwe baafa omwana oyo oba yagadde alagewa newamulindwa mama we yali yafa wakiri kikole nga bukyali nga nennyina akyaliwo amulage watuufu naye omanyi nti oba omulese mu bbanga naye ng'omusango si gugwe kati alagewa kati wuuyo Segirinya ye nno bakyala be bonna bakyaliwo ate ab'ebweru bagamba ki ono maveeko banyumya emboozi abo
Asoka ne yezizika piro nga yannyuse. Nasetula emboozi saawezi. Kati Kasuku wamuwulizaako. Ate bo bawalooza Uganda yonna ogimanyi bino byenda byekaseese. N'omugamba musajja watunze ndi yino makindi. Nange mbira kumukutunga nga gwe. Sibinaako buyiri. Abamanyi nti omanye ebyerira kuba oli mu Uganda. Bano Kasese kabaka waabwe bamugiddeyo ddala. N'omuganda mpulidde bipyago biŋŋambye. Aye no wali abakuteekamu n'enkalu gendayo otubuulire ki ekiriyo. Muganda wange sigiveeko togisaagisa. Kati abantu beekolera ddala ebintu. Naye nze neebuuza ku bintu bya Segirinya bino. Nze mmanyi nti ebintu bya DNA ebibaamu famire. Mwami Ruswa wa famire eyo. Musi wa famire naye ndowooza yali best friend w'omugenzi. Naye ng'omanyi nti ba best friend b'abagenzi babeera bannannyini baana. Kuba basinga okulyana bakyala bo. Muntu ayagala mukazi we ataava bunaayira. Akubeeraawo ku ttaya. Baba beebo. Kati kyetaaga ne Ruswa bamuggyeko omusaayi. Ate tulabe. Feeza eno eddaku. Ruswa naye bamuggyeko. Tukebera ate bano abaasigadde. Gomanyi kyo Waluso kiteekamu amanyi agakutwala baana be. Baana bange nkoze ndyo batwala. Ntegeera abaana bange. Kuba bano basunsula golaba butaddamu kubalaba mu mawulire gombe yabatwala. Babe mpola. Okiwulira luvannyuma eyo. Ti abaana yabatwala. Abaana yabatwala. Oyinza okuddamu owulira amawulire nga nti kati engeri tamanyi taata waabwe nze kambasigazi. Kambeere nabo. Ndeki babakola naye bamuggyeko omusaayi. Bamukebere ku bana abasigaddewo. Kubanga message gye yataddeyo yadde enkambwe nnyo ku bakyala abo. Yagambye eki? Bya Segirinya bimaze okutereera afunyeeko bana nga ndaba ng'omusanyufu. Baleka baagabanidde wakati baatemye ekiwato. Abaana bana. Badde na mwenda ku mwenda. Abataano si. Kati ekyo kiva kubeera n'abakazi bangi oba? Kyokka osobola okusanga ng'abo abataano bewalabye abatali ba Segirinya nga be baali eri mu kisaawe nga bakayanira omufu. N'empuuga. Nga baali eri n'empuuga. Eri wali omulokole yali ayimba. Naye ekyo ekintu yakikola atya? Baziika musiraamu gwe yaleeta. Ekitiibwa ebintu ayagala nnyo okukola loba sitayiro sima loba sitayiro naye ate ye takimanyi emutome. Kati bagenda era njagala nnyo bateeka abaana bo tubalabe tugera abaali eri. Tulabe abaali eri ne bano. Ojagenda okulaba abaawanduddwa tulaba basiba ebbo. Ojagerwa nga be baali eri. Amulaye maama w'omugenzi naye ng'ali awo. Nagirinya ye waffe. Nagirinya waffe. Nagirinya oyo omufu. Naye omufu owulira ayogera nnyo ku mwana, omufu yayogeranga nnyo ku Nagirinya. Oyinza ogamba ayina omu. Omwana we yali amwekakasa. Oyo. Waliwo omuntu golo gyakuba n'agamba enywedde bulungi. Eyo ngitegedde. Oyo mumanyi. Tebadde mu lukokola. Mweze enkokola. Naye Ruswa bamuggyeko omusaayi. Naye ekintu ky'abaana ayina omutima omulwadde takebeza. Ng'omutima omanyi munafunafu totwala abaana ku DNA. Teweetuminkiriza. Tolowooza nti bonna babo oyinawo abatali babo naye oba omutima munafunafu togendayo bonna babo tukikkiriza ssebo. Abaana babo. Gwe faafaagana na fees. Kati twabadde tugenda kwogera wali we twasiibulidde mu erisho nga tubasuubizza emboozi za mirundi ebiri. Esooka omuntu atuuka ddi w'agambira nti nkooye ebyekisiru ebikolebwa omwami wange oba omukyala wange. Kasookulamu. Obugumiikiriza bulina we bukoma. Obugumiikiriza toyinza kugumiikiriza myaka gyonna. Omuntu omuwamu akadde n'omanyi ono takyakyuka yeye n'osalawo okuba naye oba agende. Kuba kati nnaku zino abasajja bagamba nti abakyala ate babalinda mu bukadde. Aye ne mu kulaga nti bakooye tebavaawo. Aba ayagala kutwala bino byonna by'okoze. Ayagala abeeraawo akucunye. Sukaali wo olina okwekuba empiso. Empiso taliiwo. Bwakuba enzigi omutima gwabike. Tobamanyi bakuba enzigi ng'ava mu kisenge. Wapaana akubola omu lukuubo.
Nawuliriza oba ovudde ku kitanda n'ogwa. Polesa. Walondeke baŋŋamba mu ennaku zino ye mwennyini nnyini yatobye ekinaabiro n'oserera n'ogwa. Ayiwamu ommo. Bw'agira n'adda mu ddiiro. Waliwo ono sabbuuni ono aserera ono owa liquid. Mbukane bwadda mu ddiiro wayitawo eddakiika nga 3 ng'agamba omwana genda okebere ku taatawo kikyaliko. Omwana yajja n'agamba taata nga teyekyusa. Kati baba banyumya wano. Tufutuwadde mu ddiiro. Waliwo omusajja yayogera kuno ku gundi ku mikutu gyaffe gino. N'abuuza abaavu bo tebanaabira mu binaabiro bya tayirozi nga bo tebagwa. Nange nagenda okunoonya omwavu eyagwa mu kinaabiro. Nga tomulaba. Abagagga lwaki be bagwa mu binaabiro? Kyeza babatega. Abaavu nabanaabira mu bya tayirozi nga bo tebagwa. Kinoonyereze. Kali tukole tutya tayiro tuzijje mu binaabiro. Batuganda ebiseera mu bathtub ziveeyo mu binaabiro. Abantu bafiira mu bathtub. Ne lwaki abagagga be bafiirayo? Abantu abatalina kye bakoze siwulyangawo omwavu agudde mu kinaabiro. Era abakazi abo tutandise obbanoonyerezaako. Oba omwavu yadde mu buliri ne yeebaka n'ayitirayo. Kuba baŋŋaanye naye ombadde bakutta kiro. Akutuulako be banene. Teeka piro ku nnyindo. Olobanga oba mukangozi yidde. Ate era abasawo bajja okukola postmortem bagamba yaziyidde. Talina kyebamukoze yaziyidde buziyiza omutima ne gwabika. Namwandu ng'adda waka nga yeeyagala. Ng'atandika kugamba balamu be tebabakwata ku kintu wano ebintu by'abaana bange. Ate mwenna mumujulira ye babe yagaza ki? Nga kyamusse. Mukazi wattu. Era n'abakazi abagagga abali ne babbaabwe bafiira mu buliri. Omwavu omukazi omwavu tafa. Abeerawo paka. Mulamu. Kweganje weeyongera okukula. N'opakasa. Ebintu bw'oba n'ebintu kyansezza ez'okufiira mu buliri zeeyongera. N'okufiira mu kinaabiro zisembedde. Dai. Kapo mpadde essanyu. Ompadde emboozi. So kati abakazi bano batereka abasajja. Omukola ebintu byonna n'agamba kamuwa obudde. Oba oli awo ng'oyingidde enkaaga. Ng'akwatagana ne bawalabe. Ono omusajja we wano ono yaani ono ye Katanga yaani ono saidi yeno. Gwena amawulire gwakuba amasasi. Ono mukazi atambulira mu kagaali bw'ati. Teyakwatagana na bawalabe. Tomumanya ono omusajja ono yakafa wano. Oba yewe saidi yeruzireeyo. Ono mukazi abeera yeesibye akantu kuno bw'ati ng'atambulira mu kagaali mu kkooti. Pisto. Awedde. Kati bali bukuwoza musanga ate bajja gusinga baveeyo. Kati oli yaggwa. Omufuta woza na mulamu. Obeera owedde. Obeera owedde. Gwe kasoobeera oteekawo ebintu by'okkaayanira. Mungu kasaabiku omanya n'okufa kusembedde. Naye nga tolina kintu n'ekimu. Tewayinza kuttira kanzu. N'eggaaliyo. Obeerawo. Obeerawo. Era bw'ogiraba oti nga bakuddusa mu ddwaliro. Naye gwebeera mu kyalo tereka ettaka simanya alina yiikaazi mmeka. Yogo olya nti olumbe lumukubidde ku lubimbi. Mugamba lumukubye lutya. Watali nsiitaano wano ng'awedde. Ate kati bateeka n'obutwa kati obutwa bwe bagenda mu ddwa bagasima food poison. Naye abaavu tebalya food poison ate balya emmere nabo. Kasuku tolekerawo okupakasa omanyi bagenda kukutta. Why? Ensi ffenna tuliko nga bagenyi. Ensi ffenna tuliko nga bagenyi oyitamu ky'oyiseemu n'ogenda. Era dda neebuuzanga bannamwandu nga bangi bassemwandu batono tebabalansi. Akakantu era mirundi yakaŋŋamba. Mune tebabalansi. Bwe ojje weebuuze waki bannamwandu be bangi. Buli omu mu yafudde kibwatukira. N'omubuuzo kibwatukira kiki? Ogitegeera. Wali. Era abasajja tebagulya bakazi ng'akomyewo. Ng'omukazi avuga emmotoka. Olujja olulutegula bw'appangadde emabega wa geeti. Ng'eyitawo. Agamba tekinkube emmotoka. Naye abantu abaagalana basobola basobola. Tewali gwe baatomera wano ennate tojjukira omusajja oyo. Muluka n'emuwalula paka omukazi akyalina mu kkomera. Aluddeyo nno.
oyo muzanyo yagubala bubi yamuwalula okuva eno naye ate bano betulaba mwawukanye ayina asigala ng'akyateekawo embeera ey'okutta kuba kati buli omu akkiriziganyiza nja kuwanga obuyambi nja kukolawo njuzi waliwo omukyala gwe baasibye aweera yakomawo omwami n'amukolako n'amukolako ati omusaayi ng'ani akolako ku bombi omukazi nga yakola ku mwami n'ajjawo omwami n'ate baga nti omwami yali baayawukana omukazi baamusanga mu bwenzi n'amugamba beerabe byombeere byange era yali agenzeeyo bakolaba biki ate nga n'ennyumba omusajja yamulekamu naye era nga tamwagala mu bulamu bwansi asobole okweyagalawo nyina okufumbirwa afumbirwe naye nga nabina ebintu bibye kati biba bintu biba bintu nga tolina ssente omukazi agenda lumu tadda naye nga waliwo byemupakasiza oba tonnawona era kasuuku oli mu buzibu bw'amaanyi kubanga bagamba otegese bagamba najjeera eyo va ku bigambo byabo era abantu nagamba abantu babalooza biro by'omukuba oluseke muba baavu naawe era olifuna ekizibu lwe baligamba omanyi nti ekisajja kigagga bwe batwe bagamba akatolo bambalooza mwavu bagenda okutuuka emutundu ne beekanga naye naawe n'ofunamu ku buzi bagamba ekisajja buli kitukuba oluseke nga kiri bulungi Kapo ojja kundeetera ababbi wamma ebyo Kapo byayogera si bituufu nkyali ku gurawundi nkyeyeyanga mu kibuga siinamu wadde ennyumba neegi owaaye neemu tugende mulandizi genda mulandizi tukebere katende bakebere naawe abondeke bannaayi biki byotandise ekindi ayinayo n'ekindi abo boogera boogezi baveeko ogambe byonna bibi ebyapa si byange bamma babalimba ebyo abakatende webonizi ayinza okuba oba gondi katende kiyo omulala ow'amaanyi katende ki omulala ow'amaanyi wasologa nti bibye nze siina bintu Kapo mwe muyina ebintu biruwa ffe tuli wano tugatta bugasi naye mu oluguudo bagenda naddu bakolera awo baluvaako ddu abalagawo baali bakukola baalukomyawo bagenda dda negye baava wabomose oba bajjukira wano Love Beach ne bagamba nti lujja bba wakkubo ligendeeyo ndowooza ate eyo abantu bazimbyeyo bangi abayitirivu abayimbi bonna abasiga ne Gravity tali eyo bitusi Gravity Bugembe bonna bali eyo abasajja ssente batantu balina ssente Kapo abasajja balina ssente busaabala yenna kati aweddewo kati kigo gye bakutte kati naye bakutte ku olwo ne bitusawo baŋŋambye ekigo bali mu kuzimbawo ne Nakawuka bajja mufiirako Nakawuka senga ekkubo lwe banaalikola oba ne banaagaana saha ne bagaana we tojja diyitako ajja Nakawuka kati abanene mu gavumenti tebannategeerayo otegeezi naye mu myaka ng'esatu ekkubo lwe bagenda kuba balikoze kyemmanyi natuusenko nga balitandise erya nerigenda mu Lukwanga okuba enateete wano Lukwanga wano otukudde eri eno alawundi about eri eyerusaze yalukwata waliwo ti mu Kitoogo eyo gundi eyo wa oyita onogenda ogweri ebuloba emasanafu oyita wano gundi asula eyo buule bayitayo batya Sentema ne honorable Kasula alina yamakere Sentema bali mu kukola waawo kola asalumye wagendako abayambye naye naye ekkubo olimanyi nti liyitamu ne ligwa ebuloba wali wansi bwoti n'oyambuka n'ogwawo naye obanga oyagadde kwewala jamu wa Masaka Road oyitaawo n'ogenda ogw'ebuloba n'oyinda oyitamu bwoti n'oyita wali ku before Forest Park n'otema kino bwokiti hana n'ogweri mu maaso emanyiyo eyo naye kati enguudo senga bazikola omanyi nalaba naye oluguudo oluva oba ova Mitiyana waliwo wootemera temangalo n'ogwewakisa ku district ng'oli Nansana wano naye amakuba anti gonna gafudde lumu kati bali mukola mapya naye enkadde zonna nfu kati senga ze enguudo kale bazikola kati Masaka Road kye baddaabiiza sikiraba ye ayagala kuddamu buto yenna Masaka Road bye baddaabiiza tebiri ye wali ku bridge baakolawo bava kati batuterawo ekyuma kwe tuyita bajja kudda Christmas ng'etuuse ne bagenda anti Christmas be beetuuse nga bapanikinga obawo nga bafulumya akasente baati kwe bayita batya okuyitako baba baagala bakoleko batyo bayiteka wano kati ffe tuyitako munnange
bo bayita semba bula amafuta banywa ga bwerere ga kadi. Now issue gye nadde nsembye okubuuza wali ku mukazi n'omusajja ani alina okulwana ennyo okulanga relationship esigalawo? Mwembi mwembi buli omu alina kyafiirwa ku munne. Osobola ne mukazi wo nga tomwagala bwagazi wabula ng'omwetaaga. Byawule byawule olina omuntu nga omwagala omwinako omukwano nobawo omuntu ng'omwinamu bibiri ng'omwirako omukwano mungi ate ng'omwetaaga mu bulamu. Okwetaaga kyeki? Waliwo omuntu in this context okwetaaga kyeki? Waliwo omuntu akwongerako. Osobola okuwasa omukazi nga tomwaga bwagazi kya bukazi nga n'obugezi mugezi. Kwa buli muntu n'omusiru asobola okukola ebyabakazi ebakola. Naye osobola n'omukazi nga mugezi ng'agattako era nga mweyongerako bwe mugatta ababiri. Kati yaba n'ebyetaago gy'oli. Osobola n'omukazi nga yatambuza emirimu gyo kasuka. Oyo oba omwetaaga. Oba omwetaaga. Kati yaba agatta bibiri. Nga buli kimu oluusi olina supermarket nga yabimanyi gwe tolina ky'omanyi n'ekimu okola birala. Bye bino oluusi bye tuwulira omukazi ali kino mukyafu muki? Mukazi wange mumuleke. Kati aba amulinako obwetaavu. Era relationship ezisinga kati era ziwangaala. Kati zino endala zino okukwagala obwagazi laavu efa era bw'eva ng'odda ewammwe okera ku makya nga obikooye ng'okyusizzaamu agende. Kiba omuntu yandiwasizza omuntu nga amulinako omukwano ate nga amwetaaga abatera okuwanga ekimu kiyinza okukenda ekyane kisaa kitambuza obufumbo. Naye ennaku zino kati abaana obwetaavu nga butini. Abantu value addition ku side zonna abasajja n'abakazi oginoonya nga tugira. Anti bonna beebaza bwebaza. Okwebaza batya? Buli omu abaza munne. Kyeki ekyo? Abantu babeera bemmera buli omu alina kyanoonya kufuna ku munne. Ama kikasuku kino saati mwaka guno nkijjamu kino. Naye waliyo n'abakazi nga ayagala bwagazi kuzaalamu. Nanga nti Kapo oyo ne mujjamu omwana. Anti akutunulira ng'olina obusobozi obuweerera. Anti waliwo abagamba mbu ye ayagala bwagazi. Eki? Waliwo ajja n'afuna olubuto olwo n'abula n'okubula. Ennaku zino keesi ezo zeeyongedde. Mbufe balungi ennyo kasuko. Omanyi omusajja bwa bodaboda n'obusajja butambuza ebinyeebwa bulina embeera esobolokofu ggwe. Nga bw'okazaalamu omwana abeera pulinti. Anti kyenkugamba nti ennaku zino bo nga tebabaagala. Anti ennaku zino gye bali. Omukazi mbw akutunulira baati. Mbunaga omutembe. Naga nti omutembeeyo ono. Musajja mulungi. Musajja mulungi. Ne mwegatta omulundi ogwo. Kasitama nti olubuto oluguddemu. Omukazi taddamu kulabika. Ennaku zino waliwo kyali wange juzi bamuleetera omwana myaka 18. Bali luddawo bamufuna. Naye nga amufaanana. Kati omusajja n'amubuuza ng'omusajja tajjukira na mukazi. Bali luddawo. N'ayogera ebigambo bingi n'amujjukiza kino n'amujjukiza kiri. Okutuusa alina kye yayogera nga okawe gwani pozi gwani. Okay. Nkujjukidde. Bagenze ku DNA. Ng'omwana wowe. Myaka 18. Ng'omusajja kale ate ekyatukoze obubi omwana yazze nga mulenzi. Ng'omusajja alina abawala 6. Ye mulenzi yekka. Ye mulenzi yekka. Kati omukyala we waka amugamba ono engeri gye yabula emyaka 18 yandibadde addirayo ddala. Gy'abaddenga. Omusajja agamba ono ye mutabani wange gwe nnina. Ng'omukyala agoba omwana. Naye era nze omukazi wayogera ekyo mmugjawo. Omwana omuntu wagambye nti yandadde addirayo ddala ate nga yafumba emmere. Ojjawo mujje oli yafumba emmere yatuwa cyayi agamba ono yandibadde addirayo ddala kati oba musiru wankula kyaka. Kati omusajja ono lwakuba nti omuvubuka yagenza okujja maama we mugagga ayinamu ku nkaluze. Kati obuzibu bwe twafunye omusajja ayinsistinga ono musayi gwange alina okuba wano. Kati nze ne mbagamba bannaayo okusinziira nga bwenda eno si famire yange kanzire noge gwe n'ofuluma baali bampita mbeerewo nga rizaati zivaayo. Mane nze mukumpita okujobbawo rizaati nga zivaayo baali bampisa endaba obuyaaye bw'abakazi bugenda okulanga ng'ebintu bituufu. Kati bwe baatandise oyooma naye nga ono oli agamba ono addeyo ayinza olowooza nze nawerekeddeko ono
nembaga nti bannayenze engeri gye sitali wa famire eno nja kudda. Omukazi ayinza kuŋŋamba nti ono omwana ave wano n'asigalawo. Ate yagabula. Ate omukazi ye bw'agenda okulagawo ono agoba omwana. Ani nze nakyali wange yaŋŋamba nti kasita oddira kinyonyi kasita baleeta Kazibwe oba ne baleeta Nnyago ono ye Nnyago Deo kati gwe taata we gwe Kazibwe Kapo kati ono automatically abazze waabwe. Kati maama ono mukyala wo gw'oyira muno baba tayagala mwana ono wano yadde ewaabwe. Kati yaba ayagala agobe wono olaba gwe omuntu omukulu bwe bikulemerera odda wa taatawo kati ogoba omwana ono wa taatawo yalagewa olaba gwe oli muntu mukulu omukazi omukulu ddala. Anti era ono kye yali agamba ng'agamba nti mukazi wono w'ewaka baba ayagala okugoba omwana wo gwe baleese ono omwana wa nnyonyi wano w'abanyonyi ye mukazi wagenda ewaabwe addeyo ewaabwe. Ekinzisaawo omwana si butiitiizi mma nkuuma bulamu bwa mwana wange nga tosobola fiirwa mukazi. Omukwaliwo gw'ofiirwa nti omukazi tosobola mugamba agende waabwe. Mukazi kikuba kyagamba agende n'agenda tebakyagenda mbugenda kasuka oyina olwali bubuuza zati sibimanyi kikuva kitya mukamwa. Omanyi nti buli mukazi gwe bagamba nti ojja kudde wamu atulika n'aseka n'agamba kyokka nno naawe oyina olwali. Abeera alaba embome era agamba ono okulagawa. Tebaagala kuvaawo ogenda si kwagala toyina na buyinza mugobawo obujjawa mbuno omugamba genda gwokyalawo abakazi abasiba ebintu nga bagenda abanoba basajja kati mukunoba ate abasajja kati bali ebitundu 8 ku buli 10 abasajja basinga onnoba abakanoba obunobi bayitirivu buli lunaku waliwo abanoba. Ekyo abakazi bakikyusa dda batuwangula dda n'otutuulako ne batutuulako. Tekyali mukazi gw'oyinza gga nti genda era bw'olyanga omuntu agamba omukazi we nti genda n'agenda omanya mwavu nnyo. Omukazi adduka bwavu tebalina kye bapakasizza n'ekimu mukazi kyakuuma abadde awo emyaka gye 15 mukoze gwe genda atulika n'aseka agale kazuku oba olube luli kugwamu ddi okusaagasaaga okukususa aba alaba emmome kati baba batulabanga mpuuta abawawe watakyava. Kyekikyo watugamba nti omusajja akyapangisa yalina emirembe mu Uganda. Bw'olemerawo ng'agenda apangisa wala ng'akulekawo n'abaana bo nga mwe musasula enju ye ategeeza butegeeza Land Road nti anza bombalese awo navaawo kati tandika nabo kyafiirwa bintu bya mu nju byatatwala ye akwata ngoye ze n'ayitamu naye ke mugeza ne muzimba Katonda n'abawa n'omukisa ne mwetoloozaako ku buzigo obuvaamu emmere gw'ogenda obaleka gw'ogenda era oba oyina essuubi ly'okumugoba aseka busesi n'agamba ono naye banna buli kintu akisaagiramu. Abasajja nga bali mu mbeera enkambwe ennaku zino. Era tubanga n'ekirowoozo ekigamba nti so kati nkitegedde waliwo okwetaaga n'okwagala. Mukazi wo olina okuba ng'omwagala ate ng'omwetaaga aliko ebyetaago ogwo mukwano guwangaala ekimu kiyinza okukendera n'osigaza kimu nonga owaayo mukazi yali mu dduuka kamuleke nakyanga mukazi ono tuyinza okwavuwala n'ogumiikiza n'omuyita maama gwe omanyi omugaga Kampala tayita mukazi we maama kale gwe mwogere kirumira ntake ani atayita mukazi we maama bya maama babeera baba bitiibwa kukuuma bintu bye akedi ayina nnya batwaleko 2 wakiri kakuyite maama era buli okyakanga agamba gwe nasigaza okuva maama lwe yava mu nsi
sibi abategeza bakumba bintu bye mufe mwenna nga tebyawuddwa kapai n'emboozi banna bwe nasigaza munnaye maama okuva lwe yafa eyo mbadi ekitegeeza ffe abatayagala byakuyita mami maama ye tumala budde ate olina kiganda waza sina mami biri ebifaanagana biri maama mubuuzizza nga maama gyali ebintu bye mwabigambyeko ku maama maama yasobola ebintu bya wano oyo aba anyweza maama bye tusanga omusajja yakaddiwa omukazi agamba omuwala wange tajja kuwasa mukatuli ki wano ne muddukira ewa taata naga nti ensonga ezo maama muzimane ne maama ajja zikwasaganya naye omwavu adda tayinza kugamba nti njagala kunaaba asamba ku kidomola so bawo bate ekigere tayogera kigambo nga bagateekayo ekiddako kitegeera taiki taksin maksado ekulya essaawa yonna bo balina amateeka gakyakola tewali kye bagabana naye ate omuntu nga tolinafuna sente atoddwamu naye gwe zifune kola amalala ebintu byo bigende era kale naawe nooti okuyita maama si kituufu ate obulamu enna bwibbanga ki kapo nze siina sente onootera ozirina naye toyazoge oluseke kati lwakutambuzanga mwavu ndozi ojwana kutambulya kati ku ggaali omanyi kazikusinga ku ggaali otuuka mangu seyo oli ku bayisiko bambi tikiwesere tekiyina kisajja kyattu kyavu naye nno ebintu byoluseke bizibu tubadde tushuutinga ne zubeeda awo thiyeta tebaleese owakagaali gwe basindika obusindisi akola eki ajja n'ekikopo kye mumusuulira ssente ne mbagamba bannange tubeeko ne wetukoma naye abantu abo nze nayambangako ne bagenda babintamya naddala ku mizikiti okwo muntu olwenda gwe nasanga emunyonyi eyo naŋŋamba mukazi wange yazadde naye kakati ewiiki egenda kuwera sina sente zimugjamu ki mundwaliro naye kati mbulako emitwalo aga 3 nga neekwatakwatawo ekyetaano kyange nga nkimuwa munegenda naabo abakuyambeyambeko nga nvaawo nga ŋŋenda waayitawo mwezi mulamba ndi ku jjuma emakindye omusajja y'omu ng'akubye ekikalu naŋŋamba Haji Salamu alaykum tammanyi mukazi wange kumpi kati agenda mwezi ali mu ddwaliro yazaala naye olowooza nimubuuza musajja gwe si gwe gwe nawa ssente emunyonyo yayanguwa okufuluma ekikomera yagenda teyatunula mabega ekitegeeza babeera bali bagenda tumalamu emitima egyo gwe tonafuna baana olweggula abakonkone mmolokayo ku ndabirwamu sinaba najja kuna gye balesebo bwendi simanyi bwenziraka abaana nalese bakaaba nene bwenfuna kiro zakawungeezi n'omutundu ya mbutuufu bambi ennaku naye kati batumazeemu ekisa lulingo okwata n'owaayo niye obuje bwoti olina wange okisanze ku situiti endala ng'ate kinyumya emboozi ng'era kigamba bwendi kati awo bo babeera bakolera era akeera ku makya n'akwata bulungi ekkooti ye ng'agenze mu tawuni kukola ompadde enseko ne bamukulisayo dadi kulikayo ng'era mu ssente mweziri mu nsawo naye ndowooza ne Katonda abeera alina okuteeramukko omukisa omuntu akugamba buli kimu kyalina akijjawo abasinga bantu bakulu omuntu yaba oti ng'omuwa ekitiibwa omutwe mweru n'akunnyonnyola ensonga eziri eka mu butuufu ng'omutwalo olina okugumuwa kati bwafuna abantu be 10 gy'emitwalo gye 10 ng'alinnya booda ku ddaka omusajja omu ye osanga kiri mu omusajja omu ye alina kye yabakolanga kati tulina omulema bana basabiriza ku bivvulu ayina amayumba wano ng'ogenda ennansana mumanyi omutegere Land Road juzi yazimpereza nga alina zaatunda mugagga naye abeera ku siteegi yamba muntu muno omuyambe si yoyo era bentwale nga tukyakola ebivulu kasukunteekaayo ng'ateekamu akayima ka lutalo yamba ab'olukumi ab'ebbiri nga bawa Land Road ate nga baddayo ku njuuze abantu
ono Kampala ye magezi. Amagezi ante Kampala gakola okusinga amaanyi. Amaanyi gasootekamu amaanyi ate bikulemerera. Oli ya musajja yange mbadde ganche yakolanga okubamalamu akajanja ko musayiza laba ali batandika omuzeeyi oyo ajja kunyumisa emboozi naye kyakola ajja toyina jangu ng'akutuuzaawo akwononera essaawa nambobezi soko nnindiraawo ng'ayingira mu ofisi ye ng'akola byakola nga jangu ng'akuwa ne kacaayi oba kushuwa nti kati ate ono gwenguddeko agenda kumpaza awamu ngende ng'atandika kati obuzibu ki munaye omukyala kati mwesanga mutya ng'omunyonnyola byonna kati ono omwana wakumeka kati eyasooka mwakola mutya eno bwe buwungeera ng'akwokya omutwalo ng'olunaku gw'ofunye munaye bintu si birungi nnyo naye ate agusika kabbando kati kwata guno omutwalo tamunyiiza ng'omuntu otandikira tamunyiiza ng'omuntu eyanyiiza waliwo omukyala mugundi awo mu covid ow'amaanyi naye namulabako edda nga mukwano gwange abalaba nnyo ebidongo akola mu forex bureau awo Arua Park mu covid ankubira essimu ebanenga mulabye emirimu gyammwe batukoze tutya naye ku Lwokuna nkubira oyitewo nze nkola ku forex bureau awo kunze Olwokuna sameka zonna zoyagala kubanza enyinyuka 11 nga nvuga kagaali abaana balina akagaali awo kacyenja ngagasota akagaali tekakyusika Kampala nadda nkawalula tuuka wali mukyala salaamu agitodde ane mulabye n'emirimu nanjokya emitwalo egi nva busa akagaali kandeesa amabazi enna mumagulu wonna wayidde yafuna bujjanjabi omanyi nkimye y'ataano naye twabonabona ne covid bana abantu mbagamba nnyo bw'obanga ng'oyagala olaba Uganda entuufu omulimu gukuggweko oba ogwe mu kizibu nava busaabala eggaali tegika busaabala giyingiza kibuga kituufu amadda n'akaserengeto nakawalula nga muno nafudde sikyasobola kutuula n'emitwalo gyange naye nayomba okuvayo ate nasobola okukubira enkeera kati embeera yakuba sadda mukwata paka kati njoga nnyo bannange ebiri ng'olinga gakyasala kubo anyway tetugenda ssukkawo wano olunaku lwaleero naye mukazi oyo yanjoga mubeere bulungi bweraba. The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. Ruzungu kade Kasuku tujikole sawa namba Ruzungu. Ruzungu tugenda muza kujira kutoka ntoko nimbuzi nyefu Sizali samukazi kati ndi muto gwa sasule ewange akyala abulora bababbi abakyala werezo omuyomba enyembuto katonda yo kyembuto genda weji waminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mukamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo Kibwa alina guno omuggo gwa Musa wayitista Biblia mu detergent waliwo wanangaali ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange